Wewao bweza nyo bweza dala wanuwentuse waliwo omuddo guno nga bw'ogulengera omuddo guno kino kye tuyita ekinsambwe fewaffe mu kkooki nze simanyi gwe bw'okiyita naye ffe kkooki omuddo guno tukiyita ekinsambwe nga bw'ogulengera wano kakati wano tugenda kuyamba kummwe abatafuna bubaka waliwo yangamba ku mukutu okwo nti bakuwa obubaka bwa mu ngero naalongo wagamba bakuwa obubaka nga bwa ngero kakati ogenda kufuna ekinsambwe kye kino nga bw'ekiti bwe kibeera ekinsambwe kino ogenda kisimayo emirandira gyaffe era mu ngeri y'emu nga tunnava nakugambye omuddo guno tuguyita omuwaanyi tuguyita omulamula era tuguyita omugolola okitegedde bulungi omugolola omuwaanyi omulamula omulamula tugukozesa eri mu kulamula tulamule amaka gaffe abakyala aha omuwaanyi ne tugukozesa mu kuweebwa kakati omugolola wano gwafuna obubaka obw'engero twagala jjajjajje agolole obubaka bwo butereere era sitiiru tugenda kufunayo mirandira sima emirandira jjamu ensaanooli pawuda era na wano ku kinsambwe nawo tugenda kufunawo emirandira era tugisime tuggyemu pawuda ontegedde bulungi tugenda kufuna omuddo gwaffe guli omuti gwe bayita omussa oba omussa mabeere nagwo tusime emirandira era nayo tugiggyemu ensaano oba pawuda onfunye bulungi eddagala eryo tugenda kulinaaba emyenda esatu zenna ku mwenda mwenda emirundi esatu ez'omuddiriŋŋanwa munoonya ssente ne muteebaka munoonya ssente nga mukeera naye bwe bituuka ku kunoonya bajjajja bammwe ate awo mukoowa kati ensaana eno oginnyika eggulo limu mu kadomola ka liita ttaano oteekamu amazzi onfunye bulungi amazzi gano ogenda kubanga ogakimye ku nnyanja ebuziba onfunye bulungi amazzi g'ennyanja ag'ebuziba nakugamba bw'oba ogenda okugakima okolayo omukolo twala amatu g'emmwanyi ana twala nnusu bina onfunye bulungi fukamira bulungi sumulula amatu ago kwata emmwanyi munaana gaba ebuvanjuba obukiikaddyo n'ekkono ontegedde bulungi bw'omaliriza kwata amatu g'emmwanyi ago abiri agasumuludde agamu gadde mu mukono ogwa ddyo agalala mu gwa kkono ogasuule abiri ku ddyo abiri gasuule ku ddyo era kwata essente ziryo ziwandika emirundi ebiri ebiri nusu bibiri bibiri era suula ku ddyo ogwa ddyo osuule n'eku kkono tozite zigende mu mazzi tozireka mu lyato weegayirire abo abafugira ku nnyanja okitegedde emisange gyonna egifugira ku nnyanja gikoowoole gibe nga gikkiriza amazzi ago gajje gakole ontegedde bulungi ag'okunaaba okweyambulula tetugateeka mu nsumbi ag'okunywa bwe tuba tugenze era okugakima tuleeta nga go gaakunywa ago gateekebwa mu nsumbi n'ag'okweyambulula gabeera gakweyambulula ntegerekese bulungi awo tuli ku lubaale ow'olubereberye muwoza abasawo abatuufu tebakyalabika naye ng'ebintu bye mukola mmwe mubisobya olw'ensonga mwenoonyeza nsimbi kugaggawala mangu naye bw'onaaba ozzeeyo ku lubereberye nakugambye obuyinza bwennyini nnyini butudde mu ggwe obuyinza gw'obulina naye oli mu kupaalira eri abantu abatatudde abatalinaako buvunaanyizibwa gy'oli ate ggwe buddukiramu ntegeerekese amazzi ago bw'omala okugaleeta gateeke mu kadomola ka liita ttaano ogenda kunaaba obudomola obwo mwenda emirundi esatu zennaku gy'emyenda emirundi esatu zennaku mwenda emirundi esatu bw'okubisaamu ziba ennaku abiri mu musanvu ez'omuddiriŋŋanwa onfunye bulungi bw'oba nga tolina mulimu tokola kyandibadde kirungi oleke kubuuka masaŋŋanzira naye ggwe alina omulimu ng'okola okitegedde bulungi era oyina okuyenga akadomola k'omwetango era eggulu olimu ly'ogenda okunaaba enkya oliyenga ggulu olimu leero onfunye akadomola k'omwetango okeera ku makya ssaawa 11 n'okeeyiira lino eddagala lino lyenkuwadde omuli ensaano y'ekinsambwe ensaano ya ki
y'omugolola guno n'ensaana eri eya omusamabeere aha eyo yo oginaaba kawungeezi saawa bbiri ng'onyuse ku mulimu ovuddeyo maliriza emirimu gyo tewaliwo saawa gwe w'omalira emirimu gyo naye kakasa ng'ogenda kwebaka ontegedde bulungi era bw'omala okunaaba eddagala lino tosula mu buliri bwo olina okusula ku ttaka ennaku 27 gy'emyenda esatu onfunye bulungi ng'okowoola emisambwa egy'ekika kyammwe n'egy'emisambwa emirwanirizi egy'ensozi egy'emigga egy'omumayinja emisambwa emirungi ng'era weekwasiza ddala omusange gwe tuyise embugo z'amaggwa gukkirize abakulu abo bajje bakulambike okitegedde bajje basse obubaka nti guno musansaba munzisiza obubaka obutakutukakutuka bweseerabira guno musa okitegedde guno musa guno mugolola nsaba mungolole mungolole ebiroto byesitetegeera byenfuna nga sitegedde mbyerabira byenfunira mu ngero mu bigolole guno gwe mugolola okitegedde bulungi kaakati awo mukwano gwange awo weeyiire saawa bbiri obanga onyusa ogenda kwebaka olina kusula ku ttaka kumakya bukedde saawa 11 weeyiire akadomola kali ak'omwetango okitegedde era nabwo buyina okubeera 27 kubanga buli lweyiira kumakya ate weeyiira ne kawungeezi kumakya mwetango kawungeezi lino lyennyini ono kabona general manyiga jembe nga bulijjo kakati tusimbudde weewaawo.